Omuyimbi Afudde kitalo Bruno ke akakasiza bambi bibino Suzani makula ayogedde engeri yokuzaamu abaana Daniela ayanukudde Sandra Teta embeera ya Ssaabasajja Kabaka sinnungi bitabuse agona gasinga kaogobolindirira ku SNews jukwoli mujebaleko oje mwakedde onako olwaleero okubanga ate mujikwasaganya kansuubira egibatambulira ddala bulungi mukama yebale abankumidde atana subscribing agena maso o subscribing otekeko nako akade oberenga ofuna notifications bulintekayo video mpya ate gwe ya subscribing datusima tojango kwa ina comment jireke mu comment section tandise n'omuyimbi Angela Katatumba herango no asaza omunanga atubulire engeri gye yawuliramu nga bamumenye omutima ku mulundi guno asaze omunage atubulire amazima soka atomwe ulireko mu seconds ntono nyo ndioke nkwongere The first time, Omusajja yandeka, the first time, yandeka, nengeda wansing, nengaba, maziga, my dear, nga, nengamba, my God, I'm finished, how can you leave me, uchitege, ila? Then yada, nako mao. Now ino omuleka. Nange, nengamba, yeye. So, things can happen like that, eh? A man can break your heart to that extent. Because Namugambe, we are married, we're supposed to be together forever, how can you leave, nagamba, my friend, nothing lasts forever. Those words will never ever get out of my head. Ate y'omuyimbi amanyiddwa nga Kapakati ono yabadde ku interview emu n'atugamba nti no yetayagala kukozesa kondomu era tazaagalira ddala nti no zimusiiwa yeegasse ku Angela Katatumba anti ne yava n'atugamba nti no tazaagala naye nga omukyalo ono jjukira yali yafuna accident ne banne be yali nabo mu motoka naye ng'ekirungi nti agenda munange atereera byebiri ku side ezeeyo ate ye mukyala wa Dr. Jose Camillion amanyiddwa nga Daniel ono siwa kuzikiza wadenga Sandra Teta avuddeyo n'amugamba nti nave makage Daniela agambye nti no Sandra Teta guno sibwe mulundi gwo ogusosenga ayogera byayogedde naye kano ke kaseera munnage mwasinga okwetagira obuyambi embeera gye bamuyisaamu agiveemu nga obudde bukyali Daniela agamba ye tagenda kubanga te asirika ate ku saidi ezeeno minister Nakiwala Kiyingi n'omwami we jjukira bano bajaguza okuweza emyaka 25 mbufumbo obutukuvu era nga bano baguddewo amaka gaabwe amatiribona era nga walabawo mu kifaananyi Pastor Rogers Bugingo ne Susan Makula bebamu kubabadde abagenyi abakulu ate yo mukyala gwalabawo amanyiddwa nga Ndagire Sala era ng'ono muzanyi waabi na Uganda ku makya waliwo abakedde okubanga ate munange bamubika nga bagamba tino yafudde naye nga si bituufu bambi omukyalo yakyali mulamu newankubadde nga mulwadde naye nga tanaba kubanga te afa ye abe bulondo owa aromatic entertainment avudeyo munage n'akakasera n'asamba ng'engambo ezo inatugamba nti no Sara achali mulamu katumusabire bambi asuke ate ku saidi ezeno mu mawulire agenna kugetwina wona ko olwaliro kitalo nnyo kitalo dalo muyimbi amanyiddwa nga Ivan Bravan ono afudde kitalo nyeranga Bruno ke ye bambi tachikirizo muyimbi ono abadde muyimbi wa amanyi nyo daleranga muyimbi wa gwanga elia Rwanda kitalo nnyo katusabe mukama Katonda ate hamwe kyumuleche mirembera amusonywe na byonna ebyamusobako ate ku saidi ezeno omwami amanyiddwa nga jaja tone herango no abadde coordinator w'ekibiina kya National Unity Platform wali e South Africa na ye yafudde onako olweggulo kitalo nnyo bambi katusabe mukama Katonda bambi ate naye amwe kyumuleche mirembera amusonywe na byonna ebyamusobako nenga maziga goka ate mu kibiina ekya National Unity Platform. Tawa tudako ku side zeno hakatambi kolaba omukyala Susan Makula alina kyabagamba wano iranga ababulidde ku ngeri y'okuzaamu omwana. Soko omuwulireko wano mu seconds ntono nnyo ate ndyoke nkwongereyo n'ebya Kabaka. Edda wetwa nze we nakulira a 1985 born. Nze we nakulira nga omusajja yenna yenna oba omukazi wakusanga ku kyalongo emiridde n'omulenzi. Otia ne weralikia kubanga agenda kudaya gambe daddywo ekyo kibaita ekyalo kuza omwana ennaku zino tuli protective kubanga gye tuyita community ate tansi kubanga tetujesiga okutukulizaako abaana nti be tuyitanga abandi tuyambyeko be babusing abaana baffe naye tekitegeeza nti buli muntu mubi bw'aba neighbor tasobola
Makula wa. Ebyo byonga tubitadde mabali ku side zeno katikiro wa Buganda Charles Peter Mayiga ono agenze Bulaya okulambula ku bantu ba Kabaka e Norway, Sweden, Netherlands sako ne Bungereza eranga ono agenda kubanga atasisinkana n'abavubuka abawangalire. Ate ku side zeno Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi bwate bwafaananye mu bifaananyi era nga w'olaba ku mulundi guno kamera yamusemberedde era ng'alina omukolo gwe yabaddeko naye munnange bamukubye ebifaananyi kwegamba ne bamutulagira ddala naye nga ku side ezeno y'omukulu Fred Kajubirumbi yavuddeyo ate n'ayogera ku nsonga eno era ng'atutegeezezza nti nno Ssaabasajja Kabaka baagala kubanga ate bamutwala ebweru era nti nno gy'agenda okufiira nga bwe baakola Speaker Jacob Oulanyah omukulu Lumbuye yabyogedde hakatambi kanka kulekereko gwe kennyini omwewulireko. Bye bye for now. Mbanjulire Hajjati Aisha Kaloddo omusomi uweduwa hingona akola ku nsonga z'amaka visa ziganye oyagala kugenda bweru akola ku counseling hagoba amajinne saako n'ebintu ebirala bingi gwe ng'oli bweru oyagala kufuna butuze naye biganye akwanguizaako mu nsonga ezo gwe amwetaze mukubireko ku namba y'essimu eyo wamanga Chali vuddeyo saawa zino kubaako kyenjogera naye nga bwompise n'okulajana kw'abantu n'abo abayimbye ennyimba omwezi guno nga 19 oguwedde neesitula nga mpulidde amaloboozi gamwe ne ngenda ku lubiri ekireka nasanga w'amagye ne banga nti nga tofunye lukusa kuva wakati kiro Peter Mayiga wanoweta nagezaako okukubira ab'omuofiisi ya Ssaabasajja Kabaka essimu omwami Dagaras Mukiibi ne njogera naye ku ssimu n'ambuuza nti gwe tomanyi polotoko walisuuse kubikulaakulako tunaakuyita bwebanga nono yeeruma Ssaabasajja Kabaka njagala abakulu abakwatibwako enkuuma ya Ssaabasajja Kabaka nze bampe eddakiika wetwogerera essaawa zino Ssaabasajja Kabaka embeera ye mbi nnyo ngera bwe tugambye era nga tebakkiriza muntu n'omu kumutuukako kakabere katulume nga kagezezzaako okwesaza ku kisaakaate oba ku kisaka ekyo kandi komekeza kakubiddwa nnyokiriya obutasobola kuba nkafulumya amaafu mawulire gano mu nteekateeka namutayiketeekeddwa bano balowooza nti nze mu kusiriko kwange mbadde musiru nnyo ne mbadde ngoberera omanyi bagamba nti ssebusiru wa njoka zitanyinizo ne zirabira nti guzise yabadde azibeezaawo olugero ndo olutegeeza ki nti omuntu nga nze nyinza okuba n'omuntu abanyirira naye nga munda nnamu enjoka muli zindirako zinfiidingako kati we zinnumba ennyo n'enfa zo zirowooza zigenda kubeera kubanga era bagenda zinziikira mu kati lule obutuukira bulungi nnyo oneku yose tebahabula otapusala mutano wa Karekezi alowooza nti agenda kutuula ku Uganda mpaka myaka na bisiiwo bano abampembe abalowooza nti ensi bagenda gikungula enteekateeka yaabwe eri bweti ekibaganisiza omuntu yenna okujja okulaba Ssaabasajja Kabaka wadde okubaako ki kye bamugamba balina enteekateeka erika empologoma ya Buganda etuuke ku mutendera nti erye nga bagenda giyoolayoola nga bwe balonda omulogenzi Jacob Oulanyah bamutwale bamuteeke mu nnyonyi y'obukulembeze oba ennyonyi yonna eneeba ku kisaawe ng'erinze bamusitule bamutwale naye ekituufu kiri nti bw'anaaba tannayingira bire bulungi nnyo nga yakasituka bw'ati nga yolekera ku botanic ayogera yolekera ku Lido Beach omanye nyinyiza bwe tuba tusimbula bwe tuta ku Lido Beach bwe tuwaggulu tugenda bire awo obulamu bw'empologoma bujja okubanga bukomye olw'ensonga nti baagala chief official nti omutanda yafiira mu mitala w'amayanja naye ng'olredi baba bakimanyi nti bagenda kuzza njole yennyini nga ye oluba lwayabanga bamugye obulungi nnyo era nga yotwogerera nti ebbanda teri muntu yenna akkirizibwa agendayo olubiri lwonna lwazingibwako amagye ng'era jjajjaffe Kasujju Lubinga bw'ayogedde nga bumukimanye otwogerera essaawa zino balimu planning ati bw'aba amaze okuyeba bulungi nnyo ng'atuuse mu siteegi y'omwagala bagenda muyoolayoola yogaayoga ku kisaawe entebe bamufunisa ennyonyi yonna eneeba oba ya president oba yaki bamwolesa eggwanga lya Amerika nga bakola omugenzi Jacob Oulanyah ogunaakutuuka eyo mu ddakiika ntono nnyo balina postmortem zaabwe na biki byonna ngera bwe kibadde kize kikolebwa okuba nti basooka kwonoona linnya n'okukyaya abantu ogenda okutuuka okuba nti okisa omukono nga bo ogwaba ogukoze wano wenjagala abawulidde akatambi ka sika omutaka Kasujju Lubinga yagambibwa ati nabagamba nti Museveni ye muntu akozesa buli muntu kyaba ayagala waliwo omwami muyita kankaka manyaga amannya kankaka nenda kankaka kye kintu kye sikyagala kuddamu kuwuliriza
omanyi tulina bobo saze fene eze nswele ziveri nga zija ziwonyera zino onyaka uwozi kwa kumasanda kati amanya geba ita nakanka kanesine kanka kasiga agali na kodala kubaga confusing abantu nabagamba buwangwa kasujuli nabagamba buwangwa nti musajja mukuru kati betatekedwa kujja mu public ogera ku nsonga zikwatagana ku nsonga za Kabaka na Bwakabaka alina kusigala yenga jali nembaga buli mulangira yego mwogera ajja ku TV okwogera oyabera state funded nembaga social media omuntu yena promoting atasaba sajja Kabaka simayi mulwadde wa silimu mulwadde wa nsigo kibumba simayi bichi nabaga eyo na state staged information and that blackmail and divide and rule era nakibaga bulungi nnyo ekirungi ayogera mu amagamaga jajja feka sujuru binga vidyo na agamba anti bwemba mugamba ati saba sajja Kabaka embera mwalimu mpewo zezi buluma mumpedda chika wazinda bensi nze nkoro ogwenga ko sujuru binga njya babuli ekiddako n'ekitali ekyo mulekerawo okubuza abuzensi ndi saba sajja Kabaka mpewo zezi buluma ekitu kiri ndi saba sajja Kabaka yawubaka nyoka ulire era yenteekateeka na mutayikeri ko tugenze maso bila bia nanga biwede yoseri neba ne okuli David Wasajja Charles Peter Mayiga nabala basu hilo kone teka teka na mutai kukutu zako David Wasajja kubanga mjukirenti empologomento na iba ajua kubutonga bida bagamba programu zi nono zilimu Odrek Rwabwogo Muhoozi Kanyirugaba Museveni Janet nabala abali muteka tekeno kuba anti bo saba sajja Kabaka tebamwagala wo nti abafuki de kagumba wegoge muteka teka zawe mukiro basubira anti saba sajja Kabaka amaloku siko omukono bagenda kula buli kimu ekisoboka nenge kibu kyenze mbaga bagenda teka kafyu okulemesa saba sajja n'abakazi abaganda okuba nti bekalakasa na buli kimu okubanga bakola ensonga zabwezo nga maze okuta saba sajja Kabaka era bano balina ne kasujulu binga owaabo gubalu nagenda okola emikolo wepona buli mutu yenna agenda okola emikolo egituuza nti David Wasajja adde ku bwa ku sina mulondo ya bwa Kabaka bwa Buganda ekyo nacho nawe kiri kitegeke bulungi nga n'ensimbi zonna zaategekeddwa bulungi nnyo era yoseri aplaninga bulungi nnyo okusanyawo olubiri lw'emmengo asoka zimbemu amakage mwagenda okuwummulira wanono wetugamba nti kwegamba n'olaba akakolwa nga kazanyira musi nyini ogwateganya nyini go kuno kutuyita kamuji okusitama ku malaalo naye ng'ate amalaalo ge gasitamyeko yali musajja omukazi embaggubaggu abantu gwe baali batya kati yoseri bw'ogamba nti oyagala kusanyawo olubiri otekemu amakago ag'oluberera gw'ogenda okuwummulira mulina emyaka emeka ogenda kuwangala myaka emeka era gwanya gamenti bubana bunoteeka makago mu lubiri kigenda kwongera emyaka bere imoto no tujukira nti Genesis oba olugero lw'omuntu yenda lubaka entandikwa n'enkomerero ate buli muntu katonda bwa mukiso gugwe yoseri tiba habulwa kandaba ya kuwa mukiso gugwo guna koma kugwe teri mulala era tobako kintu kyonna kyoloza ng'otudde muliriwo onywa sha simanyi shabo simanyi bajitasi ibintu emunyo ebinyo ebiwunya ebisimeye shabo simanyi onywa biki ne kazire ngoroza nti oyi moto togenda kufa mukuru ogenda kufa but the moment you die everything will stop there na buli kimu kigenda koma naye wera bidenti ogenda kuleka obukyayi bwosize ogenda kuleka osize obukyayi bwotamanyi to the extent olunawuliriza nga omuntu nti nze bampita mu Nyarwanda ojja kulowoonya olwaddu lw'amazzi mbajukiza nti Ssaabasajja Kabaka embeera ye si nnungi wasanya kalo Charles Peter Mayiga uyu akyawuba obukooti obwawuleta kalya Buganda n'okuzunza embali gazisa munaziza muli okubuzaabuza abantu b'omu diaspora nti enteekateeka nnungi mu Buganda so nga ate lwayaba mukimanyi nti omuyembe gunyirira kungulu naye nga munda muvundu ekituufu kiri nti Ssaalongo Gamulengejja kalo wasanya ali ku pressure y'amaanyi ennyo naye nga nkulayirira womaliriza mission yeno y'okuggyawo Ssaabasajja Kabaka gw'oddako wepo ne munywanyiwo oli gw'otegedde gwe sigenda kwogera era munywanyiwo alina okugenda okwekebera ng'obudde bukyali.